nsanyusa okubalaba mwebale nate ne wiiki eno okwasaganya ekisiibo mu maanyi. Twebaza Katonda nti wiiki gye tumazeeko emabega yonna ebadde empoomu ate nejja kusingawo kubanga tuva mu kitiibwa nga tudda mu kitiibwa. Olunaku olwali olwa 3 Juuni lwatukolera obulungi obutali butono wano. Abantu bwe bajja mu bungi ne boolesa ennyonta mu maaso ga Mukama. Lanchawa nebanga yali tebangawo ddala, yali special. Ate night prayer nayo nebanga nayo yali y'amaanyi nnyo. Ate Sunday service nayo nebanga yali y'amaanyi nnyo. So kakati eno ye wiiki esembayo era nzikiriza nti ne mu wiiki eno buli lunaku lugenda kukola enjawulo yalwo. Mukama yansobozesa oku anointinga muntu ku muntu. Muntu ku muntu. Era ne wiiki eno ngenda ku anointinga muntu ku muntu. Nange mwewuunya natunulira abasande amaaso n'omubiri ne bibanga ebitya, naye omwoyo ne guga nti osobola. Ate nebaza Katonda nti kati abantu bamanyi omugaso gw'amafuta, kirabika buli agatoolako ayina kyafuna eyo n'agamba nkitegedde sikyaddamu kuzanyira ku mafuta. Kati mu ngeri eyo nga buli muntu agenda ategeera ddala omugaso gw'okukwanoyintinga. Kalubererwa Sande ng'abantu bangi batya, tebawera abantu babiri abagenze ku mitwalo n'emitwalo egibeerawo no 10,000. Tebawera babiri, omu babiri. Bwabeerawo abagenze bayimagye ensenga y'amaanyi nnyo n'adduka olw'ekyo, naye abantu babeerawo paka ku muntu asembayo. Mbeebaza n'olw'okubeera nga mubeerawo ate nga muli organized. Era omulimu ogwa Sande gwanyanguyira lwa nsonga emu nti wadde twali bangi nnyo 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 naye waaliwo okubeera organized. So nzikiriza ne wiiki eno mugenda kwongera kubeera organized. Mugenda mweyongera okuzuula emigaso ate nange ngenda neeyongera okubanga nkakata mu ekyo kyenkola. Sikyabatya ne bembeera bangi mutya, manya Mukama agenda kunsobozesa. Linavangawo nga neewuunya ne nga Mukama sirya sinywa kisiiba ate kweyagalira. Ate buli muntu nteekwa okubaako ekigambo kye mwogerako, sisirika okutuuka ku muntu asembayo. So njagala mweyongera okuba n'empisa eyo ey'okubeera abateefu abakkakkamu abali organized. Secondly, mweyongera okuba nga mubeera mu kusaba. Nkuteekeko amafuta ng'olina ky'osabira. Nkuteekeko amafuta ng'ogamba ntwala amafuta gano olw'ensonga eno oba eno. Ekyo kikulu nnyo okutwala amafuta ag'ensonga. So wiiki egenda kubeera nnungi. Sunday nalangirira enamba yange empya eya MTN. Bw'obanga gwe togirina gifune. Abantu bagikubyeko, benjogedde nabo, benzizeemu mbazeemu, maama mitwalo na mitwalo gya WhatsApp. So naye nga twagalako obujulizi, twagalako ebyokusabira. Ate era twagala n'eka message. So mulembe mulungi tosobola okwogera ne oyo ogwesiga nti anasaba naawe ne bwe batomanyi kuwandiika. Eriyo abantu nga yeetawandiika, ayagala bwagazi ku WhatsApp nagamba omusumba ndi wano waliwo ekinkutte nsabira. Ate era n'akubulirawo nti tompandiikira simanyi kuwandiika, mbuulira bubuulizi. Oyo naye muddamu mu ddoboozi ne mugamba ekikukutte kikute mu linnya lya Yesu. Ninze bujulize naawe obulikodingi. Mba ndi awo ng'obujulize abulikodinze. So enamba yange eya MTN ngeri mu mannya ga Bujjingo Aloysious eri 076 0 emisanvu 3 8 3 076 0
0760 777 888. So njagala kwebaza aba MTN okumpa ennamba eyo ekole emirimu gya Katonda, kubanga nali nabagamba nti munoonyeza okutuuka le munampa ennamba nga n'omukadde tagyerabira, n'omuto tagyerabira. Oli ne bw'aba mulwadde ate tanoonyaawo ku kitanda nga waliwo alina ennamba ya Bujjingo nagyerabira. Ezo zi 2013 meka. So abe MTN bagimpadde wiiki ewedde eri 0760 777 888. 0760 777 888. Eya Airtel yondudde nga njirina era mugikozesezza bulungi, mugikozesezza n'obuvunaanyizibwa. Abamu babadde bagikomplainingako, abamu bali wala, ate oluusi abayagala yejjeko ekimu eky'ekkumi. N'agamba Musumba, fe abali ku MTN okuweereza ekimu ky'ekkumi kyaffe ku ya Airtel kulinga kumpi kuzza musango. Sente ate zempereza ate bantema nnyingi, toyina ya MTN koze mugumiikirize. So eriya ya Airtel eri 0708 000000 emirundi 5 esembyayo 3. Airtel eri mu mannya ga Bujjingo Aloysious eri 0708 00000 times 5, the last digit is 3. So simu zange zombi nyangu, gwe bw'oweereza ekyokusabira kkiriza nti Mukama agenda kukola, kubanga buli ajja Katonda amwaniriza nga bwazze. Ate bannange tubeerawo nga onoonya gw'oshe yalinga naye nga tomulaba. So share with me, God will give us an answer. Kanzi kuddiremu gumu, essimu yange ya Airtel ngeri mu mannya ga Bujjingo Aloysious eri 0708 giddemu 0708 00000 emirundi 5 esembyayo 3. Eyo ya Airtel. Enamba yange ya MTN eri 0760 777 888. Eya MTN eri manya ga Bujjingo Aloysious eri mu 0 7 6 0 7 3 8 3 gyegisemba. Nzikiriza nti ne bw'osindika ku ssaawa mmeka, Katonda yaba ategedde nti osindise, era nze ne bwe mba sinnagisoma obujulizi bwa bwatandise ddeeyo. So twebaza Katonda titugenda mu maaso. Njagala era kwebaza abantu abeewandiisizza wiiki ewedde, abeewandiisizza ku bantu 1,000. Bannyinaffe ne baganda baffe abali ebweru baweereza amannya gaabwe ne ssente, ate n'abali wano bazze ku Kanani ne beewandiisa. Ate era wiiki eno bagenda ku Salt Media, osangayo Gillian ali ku reception ya radio, administrator ffe ku side ya radio, ate ku side ya church ng'ogenze ku office, ng'ogenze ku office wali Rubaga Immaculate Babirye mulongo mumumanyi, n'owaayo amanyago ne sente zo. Nagamba nti twetaagayo abantu 1,000 ng'osobola okutuwa emitwalo 10, 20, 30, 5 oba kakadde n'okusingawo naye nga tezikka wansi wa 10. Ekyokubiri, ng'olina emirimu. Kyenava sipapa kuwandiika wadde tubeera mitwalo na mitwalo, naye nagamba nti 1,000 at least neekakasa nti waliwo abantu 1,000 abali stable be tusobola okutambula nabo, nga buli mwezi be tukolayo olukuŋŋaana nga bw'ozirabye ndi za mwezi asobola okutuwaayo 10.
abo be bantu be neetaaga okwewandiisa. Minimum 10, maximum eri ku mutima gwo. So mwebale era mbakakasa nti ne leero service ng'ewedde osobola okugamba nti nja kukeera ku Soloti Lubaga Giriani oba babiri bampandiike otuwa amannya go n'essimu yo ne ssente zoyagala otuwa oba ziri 10 oba zisukka mu 10. Tweteekerateekera Mbarara Kacheeka Stadium nga 24 omwezi guno gwennyini ogwa June. Mbarara Kacheeka Stadium nga 24 omwezi guno gwennyini ogwa June. So bw'oba oli ku Canaan Land, buli lw'ojja ku Canaan Land bw'ogenda mabega w'ekituuti waliyo container omuli office ya church administrator mwami Waswa. Bw'otuukayo era owaayo amannya go, essimu yo ne ssente ezo, era nga tukkiriza nti embalirira ejja kubeera nnungi. So tukubire Mukama engalo ez'amaanyi olw'ebigambo ebyo obadde obyetaaga. So bw'oveeyo osobola okikolako nga tonnaba kutandika service. Office administrator ku Canaan ebanzigule emanju w'ekituuti kyange. Oba osobola okikolako nga service ewedde. Oba osobola ogenda ku Canaan. Gwasigaddeyo ali eyo naye nga wandyagadde okukola contribution ate mu nkuŋŋaana ze tubeeramu. Essimu zange osobola ozikozesa. Ziri very well registered. Osobola ozikozesa ng'oli wala nnyo naye ng'ate otwagaliza era oyagala tukole omulimu. So bw'oba oziwandiise kati twabigonzeza, nyina ya MTN, nyina ya Airtel. Bw'obanga osobodde osobola ozikozesa. Mukama abampeera omukisa olw'ebyo byonna bye mukola. Now, wiiki ewedde tubadde mu kusaba kw'amaanyi. Ku Friday twasabira essaawa 2 n'omusobyo essaala yokka. Night prayer tosobola gatta saala zirimu n'omanya obudde obutuufu. Era tusaba ne wiiki eno era tutandikiddewo kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Oli asobola okwebuuza nti ng'olwo mufaaki? Mufaaki? Si kyangu kyakutegeera okujjako ng'omaze okulokoka. Kubanga bw'omala okulokoka otegeera nti okusaba si kufuna bufunyi bye twetaaga naye okunyweza omukwano ne taata. Communication is a key into anything. Bwe gaba amaka nga mwogera buli kaseera, amaka ago tegasobola kufeyiringa. Bwe guba mulimo ng'oyogera ne Mukama wo buli kaseera, omulimu ogwo tegusobola kufeyiringa. Bwe bali relationship ng'okwogera kuli frequent bwe kutyo, eyo relationship eba ejja kuvaamu obufumbo. Kati bw'eba church ng'oyagala nnyo okusaba bw'otyo gw'omukkiriza, mu buli ngeri Katonda bw'atakuwa olw'okubanga osaba nnyo, akuwa lwakubanga akumanyi. Kati nkiddamu, Katonda bw'atakuwa lwakubanga osaba nnyo, akuwa olw'okubanga kati akumanyi. Obeerawo. Ewaffe Masaka bagamba nti ataliiwo tagwirwa muti. Kati ffe mu kanisa tugamba nti ataliiwo tomerwa kyamagero. So okubeerawo okwo okungi ate ng'oli munyiikivu kusobola okuviirako okufuna ky'otandifunye. Edde nnyo omwami omu yayimirira mu kanisa ng'ayagala kusiga mmotoka ye, ng'ayagala gigabira omuntu omu abadde asuna endongo. Endongo ye nga nnungi. Naye bwe yayimuka bw'ati, baanoonya abadde asuna endongo n'abula. Era nze ab'ebyuma wano n'aba worship team mbeefubako nnyo okulabika nti babeerawo ku kituuti, si lwakubanga balinda kye muyinza okubawa,
ne babeera kitundu kya saavisi. Setaani alina effujjo addira abayimbi n'abafuula babe. Kubanga obuweereza bwe mu ggulu bwali bwa kuyimba, kusinza, kutendereza. Oluvaayo bwe pa Setaani ng'agamba ebyo ebivuga nze mbikuwadde okubikuba ng'ofuna amalala. Bangi abaali bakubira mu church kati bakubira bidongo byansi. Ennanga bw'ogiyiga kiba kiwedde. Omulere bw'oguyiga kiba kiwedde. Engoma bw'ogiyiga kiba kiwedde. Oli waddemba okudda mu bandi z'ensi oba okuweereza Katonda eyakuwa ekirabo. Naye ssebo baanoonya abadde asuna endongo n'abula. Abamu baba ku byuma nga alina appointment service. Abayimbi abasinga obungi tebagirinda era nga ne bano abayimbi ba siddi amanyi okutuuka n'atuukira mba ebyuma genolanga program ekyuse mu bwangu bwabwe bwagenda mangu. Agenda mangu ne bagaye gundi azze omunene azze okukakana nga abadde agenda okuyimba bamutadde ebbali ne bateekawo omunene n'akuba ennyimba bbiri n'adduka n'agenda ewalala. Era abantu bonna bafuna ataaka bagwa, naye abayimbi bagwa nnyo kubanga tebasumbibwa. Abayimbi bagwa nnyo kubanga tebasumbibwa, ate tebasumbika, baba batutumu okusinga bapasita baabwe. Nga n'ettutumu eryo lya bulimba. Setaani addira ekintu ekitono n'akizimbulukusa n'akifuula kinene. Okitegedde? Kati yali ayimusa okugaba emmotoka ow'ebyuma ow'endongo bwe yabula, mmotoka n'agiwa abadde akuba eŋŋoma. Naga naye nze nsituse nga Mukama ngambye emmotoka ngigabe. Obanga wonna wonna munoonyezaawo ku kyaki ng'ow'endongo abuzi, kati kampeemu ow'ebyuma ow'eŋŋoma. Kwata emmotoka n'amusimba emmotoka endulu nezivuga nga tebaagiplaningidde ye. Ekindeesezza scenario eyo yaliwo ate wano mu Uganda era mu kanisa z'omu Kampala. Ekindeesezza scenario eyo nti oyinza okuba nga tosaanidde kufuna bintu naye olw'okunyiikira n'okubeerawo Katonda n'aga nti naye onaafuna ono. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Olw'okunyiikira n'okubeerawo Mukama n'aga nti onaafune. Nze nzikiririza ddala nti nyina byenfuna nga tebibadde tebinsaana. Nzikiriza nti nyina byenfuna nga bibadde tebinsaana, nga babisaanira ate tebali available. Ebirala byonna biyinza okuba nga byannema mu nsi naye okubeera mu maaso ga Mukama kyensobola. Ebirala byonna bisobola okuba nga byannema mu nsi era nga bondaba siina kyensobola, naye ate nze mmanyi nti okubeera mu maaso ga Mukama ekyo kyensobola. Muwulira, mugondera, muweereza era seeganya. Siri omu ku bantu booga nti kaakati eyo wiiki kewedde ng'akola bw'atyo, eno bweti, eno yo taalabike. Sibeera mu bataalabike, mbeera wakulabika. Era mu pulogulaamu yange week after week, month after month, mba mpulaningira church. Obulamu bwange church nnene okusinga ebisigadde. Church nnene mu bulamu bwange okusinga ebisigadde. To the extent nti mu biseera bya COVID mwandabanga, naye ng'essaawa ya church bw'etuuka wadde ku church tewaliyo omuntu n'ogu, toyinza kunnyimiriza ku soloti, mba nziruka kugenda ku church. Mafuta nga ngavuga nga ntuukira mu tayimu, nze mmanyi gye muli, nga nkulembera service yange okuva nga etandikira mu kwebaza bassebo ne bannyabo. Tonyooma kirabo kya bulamu. Abamu bakyawa Katonda mu tebannafuna mirimu, abalala bakyawa Katonda mu tebannafuna mmotoka, abalala bakyawa Katonda mu tebannafuna maka, abalala bakyawa Katonda mu tebannafuna promotion. Wiiki gye tukubye amabega, omwami omu yafudde, yafiiridde mu mmotoka ye.
tewali amutuze tewali si accident ate abadde mukungu mu KCCA nga sente z'okaabira zirina, motoka gy'okaabira ng'agirina, omulimu gw'okaabira ng'alina ogugusinga, amaka ng'agalina, abantu ng'abalina, n'abamwagala ng'abalina, nakati akyatrendinga ku social media. Era social media nayo yakavalinze nakati tukyakavalinga. Buli muntu yeewuunya ekyamuse, naye si ye yekka, abantu bafa buli lunaku. Naye mulese kugamba ki nti byokaabira oluusi n'okyawa ne Katonda n'ogamba alabeka yenneera biratandiiko. Waliwo ababirina naye nga bagenda mysteriously. Anytime you can go. Anytime I can go. But before we go, we must make sure that we build a strong relationship with God. Oteeka okakasa ng'osiima ekirabo eky'obulamu. Oteeka okakasa ng'ekirabo ky'obulamu mukikolera ng'enjogera mwebeeri mutera ogamba ekyo tekinkolera, ekyo kinkolera, ekyo tekinkolera, kiri kinkolera, naye tewaliwo kiteekwa kukukolera okwenkana ekirabo ky'obulamu Mukama kyakuwa. There is only one source of life and that source is God. Waliwo ensibuko y'obulamu egi emu yokka ye Katonda. Abo bonna bawulira beeyita ba atheist, abamuwakanya, abaloga, abasamira, abaafa emitima, abanoonya ssente mu ngeri zonna, oba akutte naye atwale ettaka oba atwale ssente, abo bonna obulamu Katonda yabubawa. N'abaleka nga bakyakola effujjo eryo lyonna, ebigambo bino biryoke bijje bibuulirwe basobole okwenenya. Abamu ne beenenya, abalala ne bagenda kikutuko. Kati gwe nkuweerera amagezi mwannyinaze naawe muganda wange n'omusumba na buli muntu yenna awulira enjiri eno, nkuwa amagezi. Tolinda bantu kusindika messages ku masimu nga bagamba nti may your soul rest in peace. Find your peace when you are still alive. Find your peace when you are still alive. Kolagana ne Katonda, omwoyo gwo gumwesigise. Nakano kawandiike ebibyo byonna bw'obiteeka mu mikono gya Mukama, n'ebya Mukama byonna abiteeka mu mikono gyo. Maze okuwandiika, when you trust God with everything, God trusts you with his everything also. Weesige Mukama, kikulu nnyo okukola. Era ndowooza mu Uganda temuli musumba akubiriza kukola nga nze. Manyi ng'obulamu bwo tebusobola kukyuka ng'olera bulezi ngalo. Naye oteekwa okuba ng'okola era nga osaba, kubanga yasuubiza nti naawanga omukisa emirimu gy'emikono gyo. Deuteronomy chapter 28 verse 8. Ekyamateeka olwokubiri essula 28 olunyiriri lwa 8. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti n'alagiranga omukisa okubeera ku ggwe, era n'awanga omukisa emirimu gy'emikono gyo. Katonda simulabangako ng'asuubiza atakola omuwa omukisa. Emikono emirere obulezi egiri awo ngalo bunani, Katonda akuwa omukisa wapi? Naye bw'omanya nti y'anaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyo, ate tomusuulirira kudda ku mirimu gyokka. Kikwasa ennaku omuntu okuba nga watutumu naye nga tasobola kukuwa nnyiriri 10 kuva mu Bayibuli, naye ng'ate ebitabo abiweza, byakoze mu nsi biwera, watutumu amanyiddwa, era nga bw'afa ensi yonna esobola okuggwayo okuziika, naye nga taweza nnyiriri 10. Talina kyamaanyi kyamanyi ku Katonda okuggyako okumanya nti Katonda waali. Naye oyo bw'atyo ng'ate talina kyamanyi Katonda, akkiriza bukkiriza ni Katonda waali. Naye ng'abalala abawandiisa abaawandiika bonna, abasomi bonna, ate nga bawandiika ebitabo binene okusinga Mukama kye yatuwa.
nga bawandiika ebitabo binene okusinga Mukama kye yatuwa era nga bw'omukyalira library ewaka ne ku mulimu zijjudde naye nga byonna yabisomaasoma mudda era bw'akwata speech olugitandika ayogera bibiri I quote n'akwotinga n'amala naye nga takwotinga Katonda. Kembabuulire nno ezimu ku nsonga z'endowoolezaako Museveni kwatufugidde mumwetegereze, takwotinga bawandiisi, akwotinga Bible. Kizibu nnyo muzeeyi Museveni okukola speech neggwako nga talina scripture. Naye no wanda maama we yali mulokole ow'omwoyo. Abalokole bali bakaali abagoba dayimoni oba weziri oba teziriiwo nebbanga alikuba dayimoni nezigenda. Maama wa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni eyagenda eri Mukama ffe ayitibwa Esteri Kaguta yali mugobe wa dayimoni ddala. Kati omwana woono yakatufuga emyaka egiwera naye buli lwajja ayawukana n'abalala akwotinga Bayibuli ateekwa okuleka nga akuwaddeyo olunyiriri. Kati kiruma nnyo okubeera mu nsi muno omuntu n'afa ng'abadde tamanyi gy'alaga. Ebitabo byonna ng'obisomye nga Bayibuli yokka gy'otamanyi era nga bw'oyimirira tokwatibwa nsonyi okukootinga n'abaafedda ba Napoleon Bonaparte n'oyogera bulungi bye yayogera naye bw'otuuka ku Bayibuli n'ogamba nti you know I'm a Christian but I rarely read the Bible. Yes, that one I admit. Nenga, you don't rarely drink alcohol or wines. Nenga, Bible yo, toja attendinga wa attendinga machupa na majirasi. No, but I hear it says somewhere in the Bible, it says, Kwano, kankuwa y'olunyiriri. Nabadde nnyina we mbikudde nga njagala kukubulira kyakusaba nti okusaba kuno kukulu nnyo. Bayibuli etugamba mu Basessalonike ekisooka ndyoke nkube na luli nalwo olungi jjukiza n'endukuwa. Basessalonike ekisooka essula 5 ebigambo bibiri byokka bye biri mu lunyiriri. Lunyiriri wa 17 lugamba nti musabenga obutayosa. Abasessalonike essula 5 Basessalonike ekisooka 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Musabenga obutayosa kubanga era temwina lwe mwosa kulya temwina lwe mwosa kunywa songa ebyo byoteekamu biyitamu ne bigenda mu kiyigo. Naye nga bw'oyingiza ekigambo kya Katonda presence ya Mukama bwe bulamu. Presence ya Mukama bwe bulamu. Kati kankuwali olunyiriri lwe mbadde ngambye okuwa. Olunyiriri limbalumye essula ya 14. Romans chapter 14 verse 12. Newankubadde nga weetaaga ogisoma yonna enyuma yonna naye zino ennyiriri 2 ndooza kanzikuwa in particular olw'e12 naye tusoma olw'e11 olw'e12. Bayibuli egamba bweti Romans 14:11 to 12. Kubanga kyawandiikibwa nti nga bwe ndi omulamu bw'ayogera Mukama buli viivi lirinfukaamirira na buli lulimi lulyatula Katonda. Olw'e12 lwenjagalirawo ddala. Kale bwe kityo buli muntu muffe capital FE tewali abaasigaddeyo. Kale bwe kityo buli muntu muffe alibalirira omuwendo gwe yekka eri Katonda. Kanti tugisome ne mu Luzungu. Olunaku olwo omuntu asaanidde okulowoozaako ennyo olw'okuwa embalirirayo mu maaso ga Mukama. Embalirira kigambo kigazi.
Romans chapter 14 verse 12 in particular, we are talking about the accountability day. This message is to warn me and you who become so busy in so many other things, hoping that when you die, social media will influence heaven to give you peace, to give you a peaceful rest. Not at all. You'll be accountable as you, as an individual. Romans chapter 14 verse 11 to 12. For it is written, as I live, says the Lord, every knee shall bow to me, and every tongue shall confess to God. Verse 12. So then, each of us shall give account of himself to God. Ennyiriri ezo mbadde nzirowoozaako era nenjagala mu kusaba kuno n'okusiiba olongoose obulamu nange nnongoose obulamu. Amakulu g'okusaba n'okusiiba kutukuza bulamu. Bayibuli etugambye nti buli vvivi lijja kufukamira na buli lulimi lwatule. Olwo olunaku buli agamba nti Katonda taliiyo ajja kuba amulaba nga neggeyo n'agiraba. Ng'olaba amayengo g'ennyanja nga mayengo ga kiriro, ate nga teguzikira singa ne babakusulamu ng'ogwayo, nti ng'ogwawo oli waakwaka mirembe na mirembe nga tofa, n'envunyu y'omu nnyanja eri tefa. Bayibuli bw'egamba. Weewaawo ennyiriri bwe zityo, Bayibuli ze bagenda babawa kati ezo ennyiriri bazijjamu muleme kutya, kubanga nabo batya, ate ng'okuzijjamu tekijjawo geyeena. Okitegedde. Okuzijjamu ennyiriri ne bazisuula tekitegeeza nti basudde geyeena. Mukama kyeyogera kijja kubaawo. So ku lunaku olwo buli muntu nga bye yakola byemweraga bwerazi, buli muntu ajja kwagala alabe ku kisa kya Katonda afukamire ayatule nti gwe Katonda agamba ensaasira. Buli kimu akyogere, sente tezikolayo, enguzi gye mugaba wano eri tekola, influence gye muyina wano eri tekola. Kikulu nnyo omuntu okwetereeza olwaleero. Olunyiro lw'12 lugamba nti ng'omaze okufukamira Mukama, naye ate ekijja okubaayo, buli muntu agenda kuwembalirira. Buli muntu agenda kuwembalirira. Watambula otya mu bulamu abooluganda? Ensi erimu entiisa nga tetutya mbwa, tetutya mpologoma, tetutya mpisi, tuwali atya mbogo. In fact ebyo ebintu byo bireeta na ssente. Abantu bagenda mu zzwe ne babirambula ne basasula, era ne bigatta ku ekonome y'eggwanga. Naye tutya abantu bannaffe. Obutwa bulinga obutwa mu nsi, si mu Uganda mukka. Olutalo lwa Russia ne Ukraine nga terunaba kubaawo, enkolagana ya Bulaaya ne Russia yasooka kufa olw'abaaweebwa obutwa. Olunaku olwo lukulu nnyo luliko embalirira. Eyali agaba obutwa ng'amanyi tewali ajja kubitegeera. Wano titubitegeera, naye all knowing God yajja kuba abikulaga. To the extent nti abantu okutya bannaabwe kuli mu buli sekita. Abasuubuzi batya bannaabwe, baminisita batya bannaabwe, ababaka ba palamenti batya bannaabwe. Ku kantiini awo omubaka wa palamenti asobola okutondoka n'afa enjala nga taguze mazzi kumpi awo, ng'abaliyo nno baasomera be bateeseza eggwanga. Era kiri ku rekodi nga bo beeyogerako ku nsonga y'obutwa mu palamenti. Eddogo liringa eddogo buli wantu. Kati eyo tuveeyo, eyo tuyinza oga nti abo bansi. Naye gwe nanga awuliriza okimanyi nti bapasita bonna nga bakuŋŋaanye, buli goba w'amazzi tanywa akaaga buwumuzaawo, nga baga baleetedde tebavudde ebbali, bapasita be bageesaavinze. Naye pasita agamba sina gafiira bwerere nnyina abaana bange, nga pasita yasaavinze. Amakulu gaakyo okwagala tekuliiwo. Buli pasita looza nti singa omulala afa, abantu bali ababaddewo oli banaavaayo ne badda ewuwe. Obusiru obwabajjula tebakimanyi nti mugenda okujja wano
nga mumulabye wali muyitawo nga mukimanyi ogenda okutega soloti nga emikutu emirala ogimanyi naye yabalooza nti bwenfa bwansiiga enziro bwanyonoonera ddala mbunga abantu bavayo nga badde eri buli muntu akuyitako ng'oli mulamu eyo gy'alaga ne bwe bafa tajja wuwo kiwandiike oleme kulogeranga bwereere ku midaala oleme kulogeranga bwereere mu dduuka oyo atunda nnyo tajja kutundawo nga naffe tutunda katumutaaveewo naffe tutundeko you are joking omuntu abadde atunda musobola okumutta n'avaawo kati n'akatono ke mbadde mufuna ne kaggwawo kubanga baali bajja lwakubanga wali aliko omukisa abantu bangi abasse baagalwa abame nga balowooza bagenda kubeera bulungi omusajja natta mukazi we obuzibu ne butandikirawo obusinga bwe yali ayitamu omukazi natta bbaawe ne batabako kye bongera mu nsi n'eki n'ekimu n'olwekyo kino njagala okitegeere buli muntu azaalibwa n'emigaso gye n'amafuta ge n'ekisa kye bw'omutta agenda nabyo tebisenguka buli muntu azaalibwa n'emigaso gye n'amafuta ge n'ekisa ku bulamu bwe ne bw'omutta agenda nabyo tebisenguka so waliwo akantu akatubulamu twerabidde nti waliyo accountability pasita ekimukyayo abalala ekimufuula yesu ajajinga ono nooli asigale nga ye mutuufu ate nkyafe accountability day Balumi 14 n'olunyiri luwandiiko olw'12 kale bwe kityo buli muntu muffe alibalirira omuwendo gwe yekka eri Katonda. Each one of us will give account of whatever he did. So njagala obeere nga weetegese oyinza ogenda leero nyinza ogenda leero beera nga weetegese mu kusaba n'okusiiba totwala butozi mafuta gagenda kufuna bintu birungi bwema nkuteekako amafuta saba amafuta gakuyambeko even to have a pure heart, to have a clean heart. Omwana ali wano omuwala mulengedde wali ayambadde t-shirt eriko nti eitima nibusha jangu bakulabeko. Eyo njiri, you are spreading the gospel in your own way. I don't know what you thought of when you were printing that t-shirt, but it is a message that you are sending. Etima lya bwerere twali muntu ayina mimwe ebiri gwolemesa okulya kyateekeddwa okulya ne bw'omugjawo emmere tebagireeta mukwate bulungi owa kamera bakulebe balabe message gy'otambuza. Eitima nibusha etima temuli mugaso olibeera mulwadde wa bwerere nga tulabye abantu nga batukolera ettima mama tulabye abettima ne beekobanana ekika kye n'akimalayo ne gyewasa nabo n'abagattako bonna ne bawala naggwa omuntu omu ne beeyuwa mu kooti ne beeyuwa bwonna nga bawala naggwa omuntu ogwo naye ng'osigala ogenda mu maaso. Kaakati ene mabega kagamba katya abangana tibakanya lukunde gumeho chuka bakulabe nako bakalabe. Abangana tibakanya abangana tibakanya lukunde gumeho spreading lukundo mwana we abangana tibakanya lukunde gumeho bw'omuva emabega akugoba kukukyawa bw'omuva mu maaso akubuuza ettima onoolifunamu kaki. Eitima nibusha mbwenu
kale kanjikomyewo mu Luganda andi tugenda mbalala nga 24 Juni Musumba Kayizi tandika okuŋŋaanya olunyankole eitima nibusha abanga natibakanya okunde gumewo ebyo mbikutte byenja n'okutandikirako embalala kubira Mukama engalo ez'amaanyi naye waliwo olunaku olw'embalirira mwannyinaze muganda wange osobola okusaba n'osiiba Mukama akufula omujjulizi omulamu n'amafuta n'ogatoola ga nnaku 14 nga gutuusaako naye ng'obuzibu buli munda mu ggwe longoosa omutima gwo kubanga olunaku lw'embalirira Katonda ajja kubuuza bw'oli okyawa gwe Batonda nga tonanyiikira bukyayi butuuse ku ddaala eryo nga buli kyolowooza kyonna lukwe tima nga tonatuuka ku ekyo gwe tofunamu muli magezi nti bempalana Mukama nga akyabawo omukka kimbulize neiba nti abantu abawalana nga buli kye balowooza kyonna kiba kyakukola muntu bubi ng'obulwe bukya ku makya bongerezaako ku magezi amabi bo tibabaamu kalowooza nti naye gwe twagala okukola bino byonna Katonda akyamuwadde omukka ani musiru Katonda agabira boyagala okutta bokyawa boyinako ettima bagabira omukka buli lunaku naawe abakyawa nga buli kyolowooza kyakubasaanyaawo ani musiru bw'okizuula nti gwe musiru va mu busiru va mu busiru n'okyawa omuntu n'ekika kyo kyonna n'okigattako n'ekubuko gye wawassa bonna n'obagattako n'onoonya kontakiti zo zonna nga tozinoonya lwa development obanoonya bongereze ku ttima ly'olina Dawudi nno bwe yalabanga birimu ebityo n'agamba naye kati nkizudde kati sirinzekka bino ebintu ebimu bisikire busikizi tubiyonka buyonsi Zabuli ya 51 n'agamba bw'ati gye tuba tumaliriza nayo service ya leero Zabuli ya 51 Psalms 51 onsaasire ayi Katonda mu kisa kyo mu bungi obw'okusaasirako sangula ebyonoono byange byonna eno ye ssaala entuufu ebyokulowooza nti abantu bajja kuŋŋaana wabeerewo ekitambiro okusinzizo bwe banaava era ne mu nnyumba yo bateekemu okusaba neekuntana nga tebanakussaayo bateekeyo okusaba ebyo byonna bye boogera tebiyinza kukutaasa ekikutaasa yeggwe okukijja mu kamwako nti onsaasire ayi Mukama mu kisa kyo mu bungi obw'okusaasirako sangula ebyonoono byange byonna onnaalize eddala mu bubi bwange onnongoose mu kwonoona kwange kubanga njatula ebyonoono byange n'ekibi kyange kiri mu maaso gange bulijjo gwe wekka gwe nayonoona n'enkola obubi mu maaso go obeere mutuukirivu bw'oyogera osinga omusango bw'osala laba nze natondema mu bubi ne mu kwonoona mmange mwe yanzaalira laba gwe oyagala eby'omunda eby'amazima era mu mwoyo ogutalabika onommanyisa amagezi ontukuze ne zoobu nange naaba mulungi onnaaze naaba mutukuvu okusinga omuzira ompuliza essanyu n'okwesiima amagumba ge wamenya gasanyuke okisa amaaso go mu bibi byange osangule ebyonoono byange byonna ontondemu omutima omulongoofu ayi Katonda onzizeemu omwoyo omulungi mu nda yange tongoba wooli tonzijaako omwoyo gwo omutukuvu onkomezewo essanyu ery'obulokozi onyweze n'omwoyo ogw'eddembe ne ndyoka njigiriza amakubo go aboonoonyi n'abalina ebibi balikyukira gy'oli omponye mu musango gw'omusaayi ayi Katonda gwe Katonda w'obulokozi bwange olulimi lwange lulimba nnyo obutuukirivu bwo ayi Mukama yasamya emimwa gyange n'akamwa kange kalyolesa ettendo lyo kubanga tosanyukira ssaddaaka newankubadde
ebiweebwayo ebyokebwa tebikuwoomera. Saddaaka za Katonda ye mmeeme emenyese, omutima ogumenyese era oguboneredde. Ayi Katonda togugayenga. So ulira obulungi okole bulungi Sayuuni nga bw'oyagala, okolere Yerusalemu bbugwe, n'olyoka osanyukira saddaaka ez'obutuukirivu, ebyokwokya n'ebyokwokya ebiramba, ne balyoka bawaayo ente ku kyoto kyo. Zabbuli eya51 ogyesomere mu biseera bye eby'eddembe obeeko ennyiriza otwolamu, ozikwate ogambe naye eno yessaala yange. Naye bassebo ne bannyabo, kyannaku nnyo omulembe gwe tulimu nti n'atali mulokole n'omulokole bawulira nga waliwo miitingi ya pasita gundi ne pasita gundi, amanya nti omu ayinza okutta munne nga basumba. Era ow'amagezi asobola okukubira akasimu n'agamba nti Bujjingo tomiitinga muntu oyo, tukyakwagala, naye nga gwakugaana okumiitinga is a prominent pastor in the city. Kati Dawudi yagamba nti onaaze ontondemu omutima omulongoofu. Bw'oba n'omutima mubi, n'abalokole n'abatali balokole bamanya. Nkikubuulidde okiwulire. Omusajja yafudde wiiki ewedde, yafiiridde ku mmotoka. Tulabye kubafiira mu mmotoka, tulabye abafiira mu nnyonyi, tulabye abafiira mu malwaliro, tulabye abafiira buli wantu wonna, tulabye abagagga n'abaavu nga bafa. Naye bassebo ne bannyabo, kuno ku nsi tuli bagenyi. Oba olinako obuyinja bwenkanawo, oba olinako emmundu mmeka, oba olinako biki, sente zenkanawa, bizimbe bingi, buli kimu, naye ojja kutuuka oveewo. Ate bw'oba ogenda tolina kyotwala. Buno obugenyi buzibu nnyo, nti obeera kuno ng'okola, wandigenda e Bulaaya n'okomawo n'ebintu bye Uganda, naye obugenyi bw'oku nsi kuno bwe twajjamu by'oliddeko bye bibyo. Bw'okyaluka tebakuziika wadde n'ennatti y'emmotoka, n'essuuti ennungi bazikaane bagaleka nawe kugiteeka ate ku mufu, bafune gye bakuteekamu awo. Ate baganda baffe Abasiraamu bo bakuzinga mu ssuuka wadde obadde n'amasuuti. Ssuuka bwe ziri za tteeka, zimanyiddwa, ze zikola ku mugagga, ze zikola ne ku mwavu, tolina kyotwala kusukka awo. Naye nabwe bw'obeera mu nsi muno ng'olinnya ku buli kagere, ofootola, essanyu lyo kwe okuwulira ng'eriyo gw'obonyaabonyeza. Essanyu lyo kwe okuwulira ng'eriyo gw'otadde ku bunkenke, kubanga obudde bwonna omukola ekintu. Ekigambo kye muwulira ekitambula kye bayita bamafiya. Bamafiya si bisolo nti biri Buyindi, si binaka n'ebisolo ebisitama eri ebusitema ku makubo. Bantu bamafiya, bantu ddala, ate tebajja kulemera mu nsi. Ate bamafiya abo baba b'amaanyi, ne bw'aba afudde ensi esanyalalamuuko, ebitambiro bibanga ebitambiro, naye ng'agenze tewali ajja kulemera wano babosi. Naye nyina amawulire amalungi, teyakusindika ate osiraanire wano, naye ayagala okufune good achievement, ofune good money, ofune good reputation, olekewo legacy. Kitegerekeke nti bwe yakusindika no teyakulekerera. So prayer, and this fervent prayer, frequent prayer, it helps us to build that strong relationship with God. So wadde olabye tusaba ennyo wiiki ewedde, n'ekisibo bwe kinaggwako ku Sande, tujja kgenda maaso n'okusaba, newankubadde nga tukendeera nga bannaffe bagenze mu mirimu, naye era weegulirangayo olunaku, kubanga kano koosaba kano kakufuula mukwano gwa Katonda. Kinyuma okutuuka mu ggulu ne baga nti oyo yasiibanga ennaku 14 emyaka okumala emyaka 6, nga bamalayika bakumanyi. Naye bwe tuba tusiiba tuleme kunoonya byakungulu byokka oba ebikwatekako byokka, tunoonye n'ebyomunda. Bw'ozuula ng'olina ettima lya ssengaawo oba erya jjajjaawo, olina ekikutawanya naye nga kya taatawo, olina ekikusumbuwa naye nga kya maamawo,
tokyenyumirizaamu. Dawudi kyava atusinga ffenna obutuukirivu agenda naga nti mukwonoona mange mwe yanzaalira. Kaakati Mukama okujjako nga gwonnaazizza naye ekintu kya mmange kino sina bwe nkiwona. Are we together? So teweenyumiriza bwenyumiririza mu bintu bya maamawo, bintu bya taatawo, bintu bya ssengawo, bintu bya jjajjaawo, bintu bya ani. Katonda yagala obeere gwe naye nga oli gwe gwe yatonda nga kyeyakubaliramu kyennyini kyekivaayo. Bwe tuliddayo ku lunaku luli ku accountability day, omulambo gwo ne bwe guba gwagwa mu nnyanja, ne bwe guba gwajjira mu mmotoka, ne bwe guba gwabulirawa, omwoyo gwo gujja kuvaayo ku lunaku lwa accountability. Katonda agambe nti mwana wange embalirira y'ekitabo kiri wano. Ffe tuyina omwezi guno tosobola gusukka. URA kati yayingidde dda mwezi mulala. Salt media ebitabo byabyo byonna emaze obitereeza, yabitereeza naye bibakwasa. Tebasukkawo wano. Era kituyamba okwongera ofuna license za UCC na wanawa n'ofuna business kubanga baagala tax clearance certificate. Kati ng'oyagala okukiryalinga certificate yo weenenye gwe kennyini so tewali bagenda kukwenenyeza. Kwanji ng'oyagala clearing certificate yo weenenye gwe wennyini so tewali bagenda kukwenenyeza. Twonoona obudde mu nsi muno nga tukola ebyo ebiri religious kitegeeza okuddingana ekintu nga tekibaddewo emyaka mingi. Religious tekitegeeza nti ogenda mu ggulu. Abantu ne bamala obudde era omugenzi mulwana oyo hiro. Omugenzi mulwana yeevuga yekka n'agenda e Nakasero. Naye teyadda. Naye yali alaamye teboonoona budde. N'omulambo tebagutwala na waka kuba yamanya nti ewaka akolereddewo ebbanga ddene. Naye ate abantu be bajja bo balya buli ekiriwo. Ate abasigaddewo bo bakyali balamu. Mulwana n'agaana okumutwala mu masinzi ebyo bimbeetolooza, n'agaana okumutwala ewaka ekansanga, n'agamba bamutwale butereevu gy'agenda okuziikibwa. Ate teboonoona budde, yali yeetegese. Kati mulwana oba omugamba nti rest in peace oba tokyogera gw'olaba. Sabavubuka mbeegayirira mutereze obulamu bwammwe n'abakulu naffe mbeegayirira nga nange neegayirira nze tutereze obulamu bwaffe. Wabaddeyo ekivulu mu kibuga nga kyabalokole ng'akitegese mulokole naye ng'omwenge oguli kuli. Konsati nga y'abalokole twagiranga tumanyi nti y'abalokole kumbe ab'ensi be bagenda okusinga okuyimba. Katonda atugamba nti buli viivi liri mufukaamirira. Ate viivi ly'omusumba lyafukaamiridde mukulu w'abasamize. Okiwulidde? Kati oluusi mutulekanga bwe tuba titulanze ebirango bwe bityo. Oluusi tubigaana nga tulina ekigendererwa. Teziba mpalana kubanga abamu kumwe wakava mu mwenge wakalokoka tonnaba kunywera. Kati nga tukusindika mu kivulu ky'abalokole ng'omwenge gwe gusingayo obungi. Ng'ogamba naye ate kati bwe kibanga pasita waffe naye bw'ati bwakoze. Ng'otandikira awo ng'obakana na buli muzimu gwe twali tugobyemu. So mujja kunsonyiwa ebivulu ebimu oba ebintuntu ebimu tetujja kubiranganga nga byabalokole bannaffe. Kubanga mbiraze emirundi mingi naye ndowooza nze kennyini nze siiga. Era ekirungi abamu abakola ebyo tebannawasa mulinde ku mbaga zaabwe emyenge egiribaako. Kijja kuba miyitirivu. Naye waliwo olunaku olimba lumi 14 onyirwa 12 olunaku lw'embalirira wayitanga abaana ba Katonda ng'obalese kubanyweza mu Katonda oba wali obalese kubagabula Setaani. Imusa emikono gyo. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo otusaasire. Tetusaanidde n'akamu n'akatono. Twonoonera ekibi kyaffe kibeera mu maaso gaffe bulijjo. Mu kwonoona abazadde mwe batuzaalira naye twetaaga ekisa kyo. Walumwa
n'ogamba toyinza tuleka genda mu geyeena n'owaayo omwana n'alumwa n'agamba tasobola tuleka mu kibi n'ayiwa omusaayi. Twaniza omusaayi gwa Yesu ogututukuza abooluganda bonna, ogutukuza abasumba, ogutukuza ekkanisa yonna, ogutukuza abakulembeze ab'ebyobufuzi, ogutukuza abakulembeze ab'owakati, ogutukuza abakulembeze ab'ebyobukulembeze eby'ennono. Ensi ereme kutambulanga nga abantu batya abantu bannaabwe nga wakiri basangamu ensolo, kubanga ensi tugitegedde tekungulwa. Tulabye bajjenerozi nga bafiira mu nnyonyi, tulabye abalala nga bagwa mu masasi ne babakuba ne babattanga ate nabo babadde n'emmundu munda omwo. Tulabye abafa nga bavuga bidduka. Zijjukidde omugenzi Medica gwa eyafa naye ng'avuga kidduka kye ku roundabout e Mulago, nga tabuliddwa mulimo newankubadde obuyigirize newankubadde famire newankubadde abamwagala. Amakulu gaakyo nti gw'osiima ky'osiimye n'okikolera w'oyagalidde. Tukwegaridde kabaka w'abakabaka wonna w'oba osiimidde nti tuve mu bulamu bw'ensi eno, tusaasire tubeere nga tugenda ate mu bulamu obutaggwaawo so si mu muliro ogutazikira. Omwana tumulabye nga ayambadde t-shirt, kirabika era kiva ku mutima gwe kuba yandiyambadde ebirala, ng'agamba nti ettima liba lya bwereere. Kwegaridde Mukama nge taata, ettima eriri mu basumba, ettima eririmu abo abeeyita babishopu, ettima eriri mu baweereza, ettima eriri mu ba ushers, ettima eriri buli wantu wonna, okwagalizanga n'obubi obwereere ng'ate gwe Mukama waffe ebirowoozo byo birungi gye tuli, ebirowoozo byo byakutukulaakulanya, ebirowoozo byo byakutuwa biseera birungi eby'omu maaso. Kwegaridde Mukama otukyuse tubeerenga ggwe, otukyuse Mukama omutima gwaffe gubeere mulongoofu. Twenenya mu maaso go mu kisibo kino Mukama, nga tusaba okufuna obujulizi era tubeere abajulizi abalamu. Tuwe obujulizi Mukama obw'emitima emirongoofu, tubeere abajulizi abalamu nga batuyigirako nga bagamba naye singa nnyina omutima gw'ogwoyo. Olw'obulungi bwagwo Mukama twenenyeza mu maaso go era tukkirize Mukama tuddemu twatule obulokozi abaalokoka, ate otukkirize Mukama era n'abatalokoka nga baatule balokoka olwaleero lw'ekisa kyo Mukama, si lw'amaanyi si lwa buyinza naye olw'omwoyo wo ali mu makkati gaffe mu saaviisi eno, abali ku Kanani, abali ku Salt FM, abali ku Salt TV, abali emitalaba amangi, abali okumpi n'abali ewala, bazze bujja obulokozi ate n'abo abapya bayingire mu Kristo. Ddamu ebigambo bino nga nange mbyogera, gamba nti ayi Yesu, ekigambo nkiwulidde era ndowoozezza nnyo ku lunaku olwo lw'embalirira oluli mu Baluumi 14 olunyiriri olw'12. Kwegayiridde Mukama wange taata, ebitabo byange bitereere mu maaso go, onnaaze Mukama, zikiriza n'omutima gwange okwebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange okulokoka. Onziggyemu omutima omubi, omutima ogutali mulongoofu, ompe omutima omulongoofu. Nkwegayiridde kabaka w'abakabaka, weerage era weegulumize, ompe ekisa Mukama, onsumulule mu busibe obw'ensikirano, ebibi ebiviira ddala ku Adamu ne Eva, ebibi ebiva ebukojja n'ebiva mu kika, ebibi ebijja nga birondoola nga bigoberera bugoberezi, bye neekolera, bye bankozesa, bye mbadde ndowooza okukola nga sirina n'akalungi ke ndowooleza balala. Nkwegayiridde Mukama wange taata, nsaasirwe mu maaso go, onnaaze Mukama, era sigenda kubikola ebyo bye mbadde ngenda okukola ebibi n'akamu n'akatono, n'endagano za Setaani n'ebyo byonna bye yankozesa byonna mbisazizaamu, nga mbisazaamu n'omusaayi gwo Yesu, naazo ntukuze Mukama. Nkwegayiridde Yesu, ontondemu omutima omulongoofu, tonzigyako omwoyo omutukuvu, wabula nnyongera omwoyo omutukuvu nsobole okutambula nga nnuŋŋamizibwa mu nsi eno ey'abalamu. Nkwegayiridde Mukama, sangula amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena gayingire mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Nkwegayiridde Mukama, mpa ekirabo eky'omwoyo omutukuvu, njatula n'akamwa kange nti ndokose, ate sirokose nga nsaaga, ndokose nga ndi siriyasi. Ndabye abansinga buli kimu nga bava mu nsi oluusi nga tebeetegese, oluusi nga beetegese. Nze saagala olunaku bwe lulituuka
mbeere nga nali mubateetegese nkukwasizza ebyange byonna nange nzikiriza nti ebibyo bye byange sangula amannya gange gave mu kubonaabona obwavu obisiraani okulemererwa okufa nga ndi muto ompangaze Mukama naye nga mpangalira mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya erya Yesu ndokose amiina zikubire ddala zinoge mu linnya erya Yesu zikubire waggulu zinoge mu linnya erya Yesu haleluya kwata ensawo yo kwata manepasi yo kwata waletu yo kwata CV yo kwata ecupa ye y'amafuta ali wano naawe ali emitala w'amayanja tukkirize Katonda enjiri ebuulirwe mu linnya erya Yesu Katonda abeera omulamu nannyini kisa amafuta gano gengenda okuteeka ku bantu bano nga kuwadde nga kukwasiza gapakiremu amaanyi go nze ndi kibya onkozese Mukama era obakolere ate nange onkolere buli ekibadde kyagaana Mukama kiggwe mu bulamu mu karakita mu buli kintu kyonna obulamu taata butereere tutambule nga tukuweesa ekitiibwa mu nsi eno ey'abalamu abantu mu Mukama bonna abali wano onzikiriza obassaako amafuta ate naawe okutule buli kikoligo ekibadde mu bulamu bwabwe abali ku radio abali ku TV abali emitala w'amayanja abasitudde amafuta gaabwe taata ogakozese gapakiremu amaanyi nabo bagenda kugeesiiga balabe obulungi bwo mu linnya lya Mukama Yesu taata nkwebaza kubanga ow'omukisa ensawo ze basitudde ow'omukisa amasimu ge basitudde ow'omukisa walete ne manepaasi zaabwe ow'omukisa kaadi zaabwe eza banka ow'omukisa ebyabwe byonna n'okusinga byonna okibabalira olw'okubanga basaba ate obutayosa otulaze mu Basessalonike ekisooka osula yakutaanoonyerwa 17 ng'oyogera ebigambo 2 byokka timusabenga obutayosa Mukama wange taata abantu bano bakole bulungi abali ku media salt media n'abali ku ttaka ettukuvu erya Kanani buli omu omumpeera obujulizi tugenda okumaliza ekisibo kino ku Sande nga buli muntu agamba nti n'ekisibo kyo kya Juni kyali kyange era mbasabira omukisa gwa Juni entandikwa y'okumaliriza omwaka obulungi mu linnya lya Mukama Yesu kitange bwangamba nti Bujjingo tolekanga yosaala nga tosabidde bantu favor kyenva mbasabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus Katonda nga abankolere bulungi alwane n'abalwana naffe awakane n'abawakana naffe Mukama atukozesa omulimu gwe mu bwesimbu wabeerewo obujulizi n'olukuŋŋaana lw'embalala tuteeka mu maaso ga Mukama tutambuleyo obulungi nga bwe twatambula 40 era tuveeyo bulungi ne bonna abanava gye bava bajje bulungi ate baddeyo bulungi wabula nga tukuŋŋaanye mu kisaawe tetuddayo nga bwe twazze Katonda akole mu Kacheeka Stadium nga bw'atakolerangako mu Western Uganda mu linnya lya Yesu Katonda akolere mu wiiki eno nga bw'atakolangako mu linnya lya Yesu kulangiriddeko omukisa ova mu nsonda zonna ogw'omumasekkati oguva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu mukisa gwa Mukama ogugaggabaza ogutalina buyinike gubeere mugabo ogwo mu linnya erya Yesu gutwale in Jesus' mighty name kitange bangamba nti Bujjingo bonna boosaba nabo ndibafuula akalango nsaba Katonda akunfulira akalango akateegaanika bonna abakulaba bakulabe nate nga Mukama akukoledde bakkirize Yesu bagambe ddala Katonda mulamu eyakolera gundi oyo gwe njagala Katonda mulamu olw'okukukolera Katonda wangule emyoyo mingi kubanga tuli mu kuvuba myoyo kitwale ekyo I call that a service